Atemwatu esawa zino amawulire agetonola social media na dala munkambi ekibiina kya National Unity Platform omu kuba bodyguard ba Bobi Wine atemwatu gwaze abanja okumala ebanga era nga kigambibwa okuba nti esawa zino awezeza weeks eziwera esatu nga teri amanyiwa jali nga ne police yegana teri muntu ayogera kitufu okuva drone wezamu wamba omukulu amanyiddwa nga kavuma na yenche ya lero amawulire agafulumye gantisa ku PROJOURN media atemo tutuba tuyingidewo okubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mu gwanga area Uganda nagamba ate osoka ngano liking a video atemo tune tweyongerayo ntumira kubali e Dubai e Qatar e Jordan e Saudi Arabia mwatuna bali e Uganda mbagamba chemukola chamanyi nyo okubanga atemo tukumukutu kwemuli atenga obutakulisa ensonga zinonga za mawulire omukulu amanyiddwa nga kavuma okusinziira ku mawulire agasachuletinga ku social media kigambibwa okuba nti omukulu ono drone z'omukulu kojja omugezi tembo za mwade information eraganti kavuma murushidi ngono bodyguard wa Bobi Wine atemwa tugabaze babanja okumala ebanga nga tebamanyi wa drone jezamu twala era nga kigambibwa okuba nti yakutuse nafa olunako olwale Musef House emu waliku Entebbe Road mawulire gano teri alishua na yenga goga saturate nze nadala ku blogs ezenja ulo ezaba nopu banopu bloggers abenja ulo abali e Uganda nensi ezenja ulo mawulire gano nga gasaturate nga antio mkulu kavuma yatemwatu ya kutuse simanyi oba chitufu oba si chitufu na inga chetusubida olusi nupu emanyi okwe saka kodio kano nebateka wo ensasage eyokufa kwa muntu olo government ne panikinga atemwa tune muleta ensine kakasanti omuntu wa febulijo alieno tetumanyi na yenga bwebicho bwebichali na yenga tulinze tulabe tulinze tukonfaminge tuje kuba chekuwa updates wanoku PROJOURN media likinga commentinga ero subscribinge.